sabiti eno emizanyo gya masomero ga senior gya ball games 2 jakomekerezeddwa ku Teso College Aloyet abamu kuba wanguzi muzanyo gwa rugby mbalinzi yabadde Jinja Senior Secondary School songa mbawala ekikobo kya wanguddwa Nkoma Senior Secondary School eyembale St. Mary's Kitende beba wangu de muzanyo ogwo kubaka ngabakubye buddo ku final songa muzanyo gwa volleyball Bukedia Comprehensive beba zuwangu de kati mbitundu ebyembale Nkoma SS ba champion ba rugby sevens mu bachala baniriziddwa mu bitiibwa. Okujaganya kwegatiddwako abayizi b'essomero lino abazadde n'abatuuze mu kitundu ekyembale ekikopo bakituteko ne ku Mbale City Council ababa wadde akakadde kalamba n'embuzi. So we are likely to present a very formidable team. The coaches have done a very wonderful work and the teams are very ready. So at this opportune time, let me hand over accountability to the head teacher. Kuleni kusoka kukuba mlange sibasali. Mbaba baso mesaja kuleni kukuba mlange sibasali. Basali bafungi sebana veze vinyo ibrake. Basali basinga bamba sabatarajbe mwinya kwe kufa, kwe kukulabutia na kwe kumenyeka. Pawoda basali kubasaba. Mwinyo encouraging bana venye veze vinyo joining the rugby. Then ba games teacher ni ba HMU MSS na muli. Ni mulete bana introduce the game. Nkoma SS ilaba kuchikila Uganda. Muza East Africa mu rugby 15s ne rugby 7s ezibinda binda ngaza kubera kusomero lya Bukedia.